omwabuzi wa pulezidenti ku nsonga z'ebyobufuzi era munnamagye yagawummula Meeja Gertrude Njuba afudde okutawuluza ensonga z'abasimi ba zaabu abasangibwa mu birombe by'ebukuya mu ggombolola y'e Kitumbi mu disitulikiti y'e Kassanda. Jibuvuddeko abasimi ba zaabu babeegatya mu kibiina kimugobwa Katugo Small Scale Miners baavaayo ne balaga obutayumativu bwabwe eri abagagga n'ebitongole by'ebyokwerinda nti bibaliisa akakanja omuli okubabinika emisolo emingi okubamma layisinsi ssaako n'okubatulugunya mu ngeri y'enjawulo basobola okusima n'okutugirayo minerals ne zitugasa ate ne tuwa gavumenti omusolo okusobola okubeezaawo enkulaakulana eya gavumenti n'ey'abantu baffe. Ettaka lino abaddewo ensonga nnyingi ezibadde zijja zibaawo mu balongo abasimira ku ttaka lino n'ekitundu kino. Naye tubadde mu miitingi okulaba ngeri kye tusobola zisolovinga. Maji yagawummula retired Meeja Gertrude Njuba bw'abadde asinkanye abasimi ba zaabu bano n'abakulembeze baabwe abasabye okukuuma emirembe ssaako n'okukwatagana ensonga zaabwe zisobole okukolebwako. Bamugezeeko nga bwemusobola okukuuma eddembe kubanga kubeera kwammwe ab'eddembe kwe kumpa amaanyi eri nga mpoza. Meeja Gertrude Njuba era akkiriza abasimi ba zaabu okuddamu okukakkala by'emirimu gyabwe awatali abakuba ku mukono. Nnali nsabye ng'awa AUC okunkolerako wano mbasabye bakakane wano twavuddewo tusigadde mu ki mu mining lease. Ebyo bikola ki? Tewali mpalana eri pasono gye tuyina eri muntu yenna. Kye twagala kubanga balina gye bakolera naffe tulina gye tukola ki? Kubanga yo layisinsi yaffe ekyaliyo. Kinajjukirwa nti gye buvuddeko oluvannyuma lw'abasimi ba zaabu bano bwe baafuna obutakkaanya omubaka pulezidenti mu disitulikiti y'e Kassanda omukyala Namulindwa Faibe yabayimiriza okuddamu okusima zaabu. Twebaza okubanga olwaleero tumaliriza okufunira isinsi yaffe gye batunoonya buli lunaku. Konjo twebaza nnyo olwa gavumenti yaffe kutuuka. Tuli basanyufu n'ekyo kye bakoze yebyo. Abasimi ba zaabu abeetabye mu lukiiko luno bakakasizza Meeja Gertrude Njuba nti bagenda kukuuma emirembe. Nti amateeka gamenyebwa bantu ate era gakonekitingibwa bantu. Muno aba akola ensobi buvunaanyizibwabwo okumulungamya n'omugaati kino ky'okola kikyamu. Bwe baba nga bajja.